Ogenda yomba tata naye nze nyina kinayogedde kimanyi era obadde ojja kwogera kansoke nekerezeko eddakiika ntono kyogamba ebbanga lyobadde mu nyumba ewali tonakumaliriza kwekolako katono neterezamu katono we kati tugende. Ono naye antawaanya. Naye baby skin yange kyankalanyemu ennaku zino bakiki. Ndaba oli fine, you're good. Hey, atwala eri naawe. Ali bulungi. Lwaki tokwata ssimu? Fuka nkubuulira amazima. Oyo mukama wange. Yeah, mukama wo kiki? Amazeeko emirembe, abeera buli kaseera nkubira, antawaanya. Kiki akwana? Kale ekituufu yankwana naye nno omulimu guleke, omulimu gwesonyiwe. It's okay. Baby, really? Yeah, omulimu guleke. Nawe okimanyi omulimu tugwetaaga. No, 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 no. Quit. Simple. Oh, mpa ku fayiro y'amatofu. Ey'ettaka. Oh, before I can forget, wakoma ku kiku kirala nkugambye. Oba kiriwa mukama wange? Leka kungamba nti tokyajjukira naawe. Sikyajjukira ssebo. Okay, nali nkugambye nali kwetu tuconnectinge, eh? Sikutegedde bulungi boss. I remember nagamba nti tusobola okubaako kyatandika nze naawe. Onyumirwa nga nange nyumirwa ng'obulamu bugenda mu maaso, eh? How about that? Mukama wange era nga bw'olaba oli musajja mufumbo. Ekintu kinzijukiza nkimanyi. Anti nange nina boyfriend wange ate mwagala. Kino mba ndabanga ffe abalidde mu bali olukwe. Kitegeeza nze obufumbo sibwagala. That's what you're meaning. Anyway, engeri gy'oyagala ennyo boyfriend wo. Yes, sir. Saagala mbeere kizibu. Yeah, boyfriend wo nozanga akuwa omulimu. Nedda mukama wange, ate ekyo si kye mbadde ŋŋamba. Ssebo mukama wange. No, maybe you value your boyfriend than your job. Nedda, bali tuba tubalyamu olukwe. Mukama wange, kakati mbadde... Si kya bukugu okuwa omuntu omulimu olw'ebigendererwa byo. Era buli lw'ogatta ebintu bino bibiri, omukwano n'omulimu, beera mwetegefu okufiirwako ekimu ku byo. Mu mbeera ng'eno, ebitongole bingi bifiiriddwa abantu abalina obukugu n'obumanyirivu mu bye bakola. Era emirundi mingi abakyala bakabasanyizibwa mu butamanya ku mirimu. Kale gwe nannyini mulimu teweeweebuula, osaanye owe omuntu gw'okozesa ekitiibwa ate oluvannyuma naawe kikuweebwa. Manyi nti onyumiddwa nnyo vidiyo yaffe eno. Awo nno we nkugambira ogisharinge ate era teweerabira kusubscribinga. Jjukira nti tetunyumirwa bunyumirwa wabula tuba tukyusa bulamu bw'abantu abayita mu mbeera efaanaganako bw'eti.